Balamusizaako kansuubira nti n'omulimu lw'enje amannya nze Judy Ssemugabi Bakyayita era nga leero ngenda basomera olugero olugamba nti omwana omubbi olwo lwawandikibwa Ssemugabi Judy Ssemugabi Bakyayita. Awo lwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we baazaala abaana baabwe basatu Musisi na Kitende ne Nannono. Kannannono ke kaali kasinga obuto era ng'abazadde bakaagala nnyo. Nannono yalina ekyejo kingi wamu olugambo. Lwali lumu maama waabwe n'agenda ku katale okugulayo ebyokulya bingi. Muno mwalimu n'agenda mu katale n'agulayo ebyokulya bingi. Muno mwalimu biscuit, mwalimu chocolate, mwalimu sweets wamu n'ebibala nga emicungwa, apples, amenvu n'ebirala. Maama ebintu bino bwe yabituusa yabiteeka ku mmeeza mu ddiiro. Abaana basanyuka nnyo okulaba ebyokulya ebirungi bwe bityo era basaba maama waabwe abaweeko ku byokulya. Maama waabwe yabagamba nti ajja kubawaako ku byokulya naye basooke amale okwera oluggya lunyirire bulungi. Abaana baafuluma mu nju ne bagenda okwera oluggya ate maama n'agenda mu ffumbiro okutegeka ekyemisana. Musisi omutima gwamusigala ku byokulya maama bye yali atadde ku mmeeza. Yebbirira mpola nga banne tebamulaba n'agenda alya ku byokulya. Yalya ku biscuit, sweets wamu n'amenvu. Bwe yamala okulyako kwe kuddayo mu luggya n'atandika okwera wamu n'okuzannya ne batoobe. Maama yagenda okuddayo mu nju yasanga ebyokulya waliwo abiriddeko. Yayita abaana n'abatuuza n'ababuuza ani alidde ku byokulya bye. Bonna beegaana nti tebannalya ku bintu bya maama. Maama yali akyabakazakaza awo taata naye bwe yakomerawo yasanga maama wamu n'abaana batudde mu ddiiro. Maama teyamulwisaayo n'amunnyonnyola ekiguddewo. Taata yali mukambwe nnyo era yagenda mangu wabweru n'amenya akaggo n'akaleeta mu nju. Haa, Nannono olwalaba taata ng'akutte akaggo yatandikirawo kukaaba nga bw'agamba nti nje taata nsonyiwa sinnalyako wadde akatono nje mbadde njera luggya ebweru. Nakitende naye yatandika okukaaba nga yeegaana nti tannalyako wadde okukombako. Musisi ye yakanula bukanizi maaso nga tanyiga. Nannono kye yava agamba nti taata nje ne Naaki obwedda tuli wali mu luggya nga twera naye mu kiki yatulekyewo n'agenda mu nju era bwe yakomyewo yabadde yeegaaya ate ng'awunya amenvu. Ha, taata yakwata Musisi n'amukuba obuggo. Musisi yeegayirira taata amusonyiwe naye nga taata amukuba bukubi. Maama n'akwata taata n'amugamba asonyiwe Musisi. Taata yagamba Musisi obutaddayo kulya bintu bye batamuwadde. Musisi yeetondera maama ne yeetondera taata wamu ne batoobe era n'abagamba nti takyaddayo kulya ku bintu bye batamuwadde. Maama yamugamba nti okubba ebintu si kirungi kubanga lumu asobola okubba mu maka g'abantu abalala ne bamukuba ku mutwe n'afa oba okumutwala mu kkomera. Naleka taata ne maama babuulirira abaana baabwe obutaba babbi nange ne nsomoka omutala nangaawo we nalabira. Mwebale nnyo mwebali eddala okukolereza. Nsigadde ndi Judy Ssemugabi Bakyayita akome.